kudi abantu ne bagamba one busenyonyi bamwenguzi yakawumbi kalamba ne miliyoni kusangu nkimanyi bulungi nti be bana abantu be bamu abaali bavuddeyoko ne bagamba nti Secretary General waffe Comrade Lubongoya mutabani wa Museveni baavaayo ne bagamba Comrade Katana akola wa SFC mu sirikale baavaayo ne bagamba nti emmotoka yange bulletproof Museveni yagingulira era ne bagamba nti yamperamu biliyoni ne biliyoni za ssente bazze boogera ebintu bingi mbasoomooza olunaku lwaleero okugyayo evidence oba obukakafu obulaga nti ono ebosenyonyi yenyigira mu buli bwenguzi bonna bonna then tutaking action ife na mbasoomooza n'obasoomooza kuba ebyo balina obuyinza bamuwale wale bamukube mu mbuga z'amateeka buli we tutekinze action buli we nvuddeyo ne mbako kyenkola mu buyinza bwange nga kw'otadde n'okugoba abo be tukola nabo mbadde nkolera ku bukakafu banaffe abali mu kibiina kyaffe benyigira mu buli bwenguzi obwa miliyoni nyingi mu commission evidence oyo nga bajjayo bebabayisa ku intaneti mubise ku intaneti naffe mutuwe evidence eyo tubeeko kyetukola naye era bwenzize ngamba nti buli bwolwanyisa enguzi nayo ekulwanyisa kyekigenda maaso baagala tusirike abamu ofcourse nze mulaba babawambye abamu mali makooti makomera kakati abamu bagamba nti ha mukulembeze ono bwe tunaamukwata abantu bajja kunyiiga nnyo katumusiiga akasa tumukube propaganda naye kirungi nti bannayuganda bagamba nedda temujja tubuzaabuza bwe muba mugamba ndi ssenyonyi oba omuntu omulala yenna yali enguzi ate nga mugamba mulina obujulizi muleete kubanga bazze bagamba balina zi odiyo balina obujulizi bannaani anaazina takumba bw'oba olina obujulizi bufulumye era nange wendi omuntu yenna alina obujulizi ndi ssenyonyi alina enguzi gye yalya oba ki wendi bankube mu mbuga z'amateeka nga bwe bazze bakola abantu abalala kuba mugamba obujulizi mubulina naye tebagenda tusala sipiidi tebagenda tumalamu maanyi enguzi tujja giremerako paka nga tugirwanyisa ate nga bwe tulwana nabo agezaako okubalwanako speaker wa parliament nemugamba kakati gwe kikyoyagala lwaki kyoneka nenkola omulimu gwange agamba kakati bannamawulire mubafulumye tebalina kubeera mu zi committee meeting nenemerako nengamba zino sente za bannayuganda ripooti netuzifulumya ezimu ngaagamba eyo temujja gipresentinga kubanga nga eyolesa obuli bwenguzi obuyitirivu ezendalo tuzibaddemu nnyo kakati bwenafuuka lead opposition nengaa kakati abantu bano nja balabisiza ddala kati nabo kwe kuyiya amagezi gye bagezaako okuyiya naye nga bwe tuze tugamba bwe tugamba nti onrebombuuga ne bakomishona babba ssente obujulizi bwe buli era nabo ssente bakkiriza baazitwala ezitaliiko nsonga etegeerekeka bakikkiriza bwe tugamba nti sipiika yeetaba mu bubbi obujulizi bwe buli tuze tubalaga ate kakadi sipiika n'okuvaayo yavuddeyo yali erwengo n'agamba nti ati wali buzibu omuntu wabba so bwe twogera ku bintu bino agamba naye kakati ono ssenyonyi yeeyita ki katumufunire naye gyetumusiiga naye yali enguzi muleete obujulizi munkube mu mbuga z'amateeka njagala basoomooza naye kye sigenda kkola kwe kusirika